Ekyuse, buli muntu nga takyasobola kwesiga munne, nga tetukyasobola kutambula kuva wano nakudda we twagala. Kikomawo ne tudda nga tulina kuyimirira ku misingi gye twazimba. Amaanyi bulijjo tuzze tugoogera nti tegali wala, amaanyi gali mu ggwe. Omusingi ogusobola okukukuuma n'obeerawo n'okola by'oteekwa okukola gw'ebyo ebiri mu ggwe. Olwaleero bw'osanga ekinyonyi nga kiyimiridde ku ttabi, kiba tekyeraliikirira ttabi kugwa, kubanga amaanyi gaakyo n'essuubi lyakyo tebiri mu ttabi lya muti. Amaanyi gaakyo n'essuubi lyakyo biri mu biwawaatiro byakyo. Olwaleero ne bw'oba olina ssente tokyagenda Bulaaya. Omwavu n'omugagga embeera etuzingidde wamu, alina n'atalina embeera etuzingidde wamu, n'abakyawakana n'abakkiriza ffenna embeera ejja kutuzingira wamu. Ki kye tugamba? Tuyige okuzimba amaanyi gaffe. Amalwaliro agaffe tugazimbe, enguudo ezaffe tuzikole, ebintu ebyaffe wano ebisobola okutubeezaawo tubikole, ate tuwagire ne bannaffe abali mu kuzimba enteekateeka eno. Otunda minisita waffe w'ebyobulamu n'ebitongole by'obulamu n'ebyokwerinda bizze birambika abantu ku ky'okukola, naye abantu bagaana okuwuliriza kubanga balinda ekiseera eky'oluvannyuma. Nze nno ŋŋamba bwe nti ne bannaffe abayitale babagamba bwe batyo ne basigala ku nguudo. Bw'oba olina obusobozi, teekerateekera ekiseera ekijja, kuba kati kitandika butandisi. Teekerateekera ekiseera ekijja tusobole okuyita mu mbeera eyo. Wabula oluvannyuma lw'ekiseera kino, kubanga kijja kuyita, tuteekwa okuyiga okuzimbanga amaanyi gaffe, kubanga mu maanyi gaffe mwekka mwokka mwe tusobola okuyimirira ne twaŋŋanga embeera ezitwetoolodde ne tuzivuunuka ne tusobola okutwala obulamu mu maaso. Nga byonna bigaanye, amalwaliro galemeddwa, nga buli kintu kyonna kigaanye, okomawo ewuwo mu maka. Ewuwo gy'ova wafaanana watya? By'ozimba bitudde ku musingi ki? Omusingi bwe gunaaba omutono, enkyukakyuka nga zizze, embuyaga z'ensi nga zifuuye, tezigenda kukulekera kintu kyonna. Ki kye tugamba? Abalala bazimbye amaanyi gaabwe ne baggala ensalo zaabwe ne bagoba abantu abalala basobole okulabirira abaabwe, kubanga beesigamye ku maanyi gaabwe. Buli nsi etudde ku maanyi gaayo, buli muntu atudde ku maanyi ge, naffe tutudde ku maanyi gaffe. Kale oba abalala basobola, naffe wano tusobola, era naawe osobola.